tuli ku lifestyle mwebale nyo okubanga mtu goberera nze waso Emmanuel amjebale ko je mukwasaganya kansubire muri bulungi nyo nyongero babu zako no batumira ko muyongero kubanga mwe kuma musoro kusigalanga muri balamu ekyoro kyene kya coronavirus chongero kubanga chisenserensi yona nga mchimanyi kalonde tuli abantu bali mu milioni zinga 2 mwe mtu walonga 2 baladde baka ukakana ka coronavirus ne mu Africa muno tuwelede dala abantu babonge dokubera abayitirivu nyo abakaina tho Africa no za continent ezimu kuzisinga wa dala batono ya batono nya abayi mu continent ya Africa abade sibanje yes East Africa njaga tu centeringe ko wanu currently tulabe embera yo rade buno wawe tu siza na che kigena maso mu East Africa wano tuweza abalada bali omulukaga currently bayingira olukaga East Africa nga yonna abalwadde coronavirus ono ngese kulembedde wenjogerera bino emwendo gyonjagala not singe nti gikyuka buli kiseera ekiyitawo osobola okubanga olabidde story eno ng'omwendo guli nye but bino byenjogera bire bit currently tugeza okubanga tumasteringa kiriwo nze okubanga nakavaawo mudakiikaana omwendo ne gukyuka so togamba tete wason ema namusanza ayogera bibiriana ng'ate baalinye bali bibiri nkaaga no njogera currently mu mbeera betukola ki metuli but after I was okusanga alo omwendo kozechi ogwega seko Kenya yekulembedde okuba n'abalwadde abangi abalwadde bangi nye Kenya bali bibiri ana mu mukaga yakafisa 11 banombozi obugayavu obuli e Kenya obatuse na banene Kenya okutabukira president wa Uhuru Kenyatta bwandibanga yamukuvirideko akako kano okwongera okusaasaana ku speed HK kya wakugenyo to an extent ndi on average wikana kubaso okuzula abantu bali wakati wa 10 ku 15 nga balwadde awane Kenya wanu wano ku muli wano obugayavu bungi nnyo nga bwachulira public means of transport zibadde zikyatambula abantu bakkirizibwa okukola nga baagala buli mwazunga nga bwalabye amanyi batadde mu matono nnyo mu kulwanyisa obulwadde buno bwa coronavirus naye bwanga bwe tebugenda busaasaana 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 kyeki video okubanga abalwadde Kenya beeyongedde okubeera abangi nnyo nga nabafa bangi kitegeeza there is a very big weakness loophole amanyi nnyo e Nairobi wano mukubanga bajanjaba akawuka kano ensi yabalete manyiddwa ne munaku biri zokka ne kwatira we kyokubiri era ngaesubira okubanga eina abalada bakyali bangi nnyo nga tebana bakuzulibwa yensi yono omukulu Magufuli Tanzania wano wansi a Tanzania yeno aya present wawe eno nga Museveni aggalawo Uganda kole nyini yabagamba nti aa kino ekirwadde okujanjabibwa kyetaagako Katonda eno bali baggalawo chachi yenga bagamba nedda Katonda jamba kwatirako okujanjaba ekirwadde kino era namaliza nga Tanzania chachi azirese era abadde basaba febbanga ono tumaze nga chachi tezikola mu Kampala eddala salamu be Dodoma chachi zibadde zikola era nga abantu bagande basaba lwa Sunday kondoza ya president yabagamba ndi abantu bayina okusibira nga basaba okusobola okubanga balwanyisa ekirwadde kino bwe gutyo yasigala bakimu kiri nno mu ngenyonyi ziyingira nga talina buzibu bwonna nansi ye yenga alooza ali bulungi munaku bbiri zokka azuuliddwa nga alina abalwadde 10 just munaku meka agenza okuzuulibwa nga alina abalwadde 10 nga nafundi bali meka 5 kitegeeza ki nti alirayikira okubanga alina abalwadde bayitirivu nnyo abali munda mu Tanzania era kino ne kibanga kiwaliriza abakulembera boda ye ya abakulembera boda ya guni ye Uganda bali tujja tuka wao awulukyali awo kakati akute ekyokusatu ye Rwanda wakagame ono kagame alina abalwadde 13 current mutwogerera tanafiisayo n'omu naye nga ye amateeka gaali gaaluma dda kafi yali yasoma dda ebintu by'okuzungazunga tebiriiwo abantu bali waka lockdown nga weeri naye of course alwadde alina bangi naye agezezako okulwana era tanafiisayo n'omu naye ng'atobye oyinza okugamba nti ye ne President Museveni bagezezako kubanga bateekayo obudde bwabwe okubanyisa ekintu kino abukirire wane waffe Uganda fe tuddakawo mukyokuna abalwadde nategeerwa bantu bafunye n'omulala tuli mu 5 kati naye enjawulo eriwo nti tusobodde okubanga tuwonya abalwadde 20 kitegeeza abakyali abalwadde bebatono balinga 3 baba toto bagenda bakendera enkya neggulo which is a very good improvement ono President Museveni yamateeka gaali gaasoma dda era esaawa zino ensi balitambulira ku mateeka 37 ge yali yatuwa okuli okuggalawo amakyaki ebizimbe business buli kimu natural king down President Museveni abadde akoze bulungi nnyo so far okujja kwa kumulugunya abantu kukyali ku nsonga ya mmere bagamba mmere ekyamulimi okugaba Burundi nejja eno naye yali alwa okufuna akalwadde naye naye okuspeed kwekakulira yakika kya waggulu wetogera nga alwadde mukaaga webali
eranga nabo ekyo kugalawo ensi bakirozeza akudda ensi bengere ku lockdown baleke ntiba akauka kwa kumba ka maintaining dawo omu yayalo omulalo okufuna akaladde kano ye South Sudan bali munga mubata so far bio bali nao anti yalo obufuna yitandika no babiri rate ye badeli nyampola mpola tanawa kuba bubi abali obubi Kenya Tanzania nenga kino kyonna obulaga jjavu obwa bakulembeze bwa mwanga gano n'okulaba ebintu ng'ebyokusaaga oyinza okuba agamba nti yemu ku nsonga eviridde kaba ensi zino okuba nga ziro ezinga n'abalwadde kumukumu nga bwe kinne mu Amerika nti obugayavu bwa President Trump okulaba nga akako kano kalaba nga akakusaaga kye kimu ku byamuviirako kubanga ensi egwa mukabasa n'aba nga Trump mu Amerika balina abalwadde bagenda 70 currently altogether so awe tuli nze waso Emmanuel mobile nyo okwanga mtu kobelera tuli ku life time mwoga nyo kwe kuma akwande ka ntoka saba because unakulu kuna lo kama America wafa abantu 10 years abantu 15 kati mgana wange abantu 15 bantu baba banji nyo ngabo chulira mobile dachi keita ofido abantu gachi 10 10 nze waso Emmanuel tubiranga ku life time kwanga tukweleza